Twabagamba nga Bamuvuddemu Akalulu ne tubagamba mujja kumuwulira kati mutandise omuwulira yali abeekukumyeko nga kumbe alina by'abaagalako yabawa agafa aganene kumbe alina by'abaagabako by'ayagala babbako bw'atyo yabattira n'omwana wammwe Jacob Olanya kubanga yali atandise okuba nga ataddeyo abantu be abaali baagala okubba ettaka mu Acholi. Baganda baffe aba Northern Uganda tubasaasizako naye ne tubajjukiza nti yooyo gwe mwesembereza yoyo gwe mwayaniriza yoyo Owiny Dollo gwe yafuba okulaba ng'abeera mu ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga era gwe yagobera obujulizi obwali buleeteddwa nga bannayuganda balina obujulizi bwonna Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwani His Excellency bwe yali aleese okuwakanya omukulu ono obuwanguzi bwe. Eyo ndowooza mutandise omulaba. Ndowooza mutandise omulaba mutandise omuwulira era mutandise omulozaako. Kano just twakabagamba. Kano just twakabagamba ne mulowooza nti bya just ne mulowooza nti nno mu bannayuganda tuli mu byaffe naye kaakati mutandise okawulira nti bannayuganda kye baali bagamba bannayuganda kye baali bakayanira nammwe mutandise okiwulirako. Owiny Dollo Ssaabalamuzi avuddeyo ate olunaku olwaleero n'atabukira mukulu Yosette Buhabulwa ng'amutegeeza nti lwaki abalaalo bano bannamagye abakkiriza okujja okwesenza ku ttaka lyabwe. Ye nno alowooza nti bino bya just naye bino bigenze ku bulimwa gwa buli munnayuganda olw'abalaalo abeefudde ekizibu abajja ne beesenza ku ttaka ly'e Acholi. Nga bano nno bakulembeddwamu omukulu General Salim Saleh. Excuse me. Era nga abalaalo basuza abantu mu Acholi mu Northern Uganda ku tebuukye. Twali tubagamba nti Museveni abantu b'omu North ng'abagumbuddeko agafu. Kumbe yali ayagala kubbayo byabwe. Atandise obibba, batandise omulozaako, batandise okumuwulira, atandise okukola emize gye nga bwe tumanyi bulungi nti sitaani talokoka. Ne Museveni talirokoka kubanga oli sitaani. Era talina waakula kirungi nga talina kyayagala kubbawo. Kaakati bannayuganda bwe baali bakaaba nti Owiny Dollo lwaki agaanye obujulizi bwa His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Robert Babwani, lwaki Owiny Dollo aba abugaanye, munnange teyawulira. Yalowooza nti ogufa Museveni gwamuwadde gugenda mufuula ow'enjawulo, gugenda mufuula ow'akabi, talina kyagenda bakolako. Kumbe ono yali abasibye katambaala ku maaso ng'alina byabwe by'ayagala kubba. Kiruma nnyo ne kinyiiza nnyo twetera okweraliikirira nti Museveni ettaka ly'abantu be yasangawo nga balina ettaka lyabwe ng'abantu beekolera ebintu byabwe. Munnange aleeta abantu abatamanyikiddwa wa gye bavudde n'abateeka ku ttaka ly'abantu. Ekintu ekyewuunyisa, ekintu ekituleetera okutya, ekintu ekituleetera okweraliikirira, ekintu ekigamba nti ate Owiny Dollo atandika atya okuyingira mu nsonga ate ogundi Museveni lwaki yayingira mu nsonga za buli omu. Kumbe abalaalo bano munnange bantu be yamanyi wa gy'abajja ne bajja ne beefunza ettaka ly'Abaganda baffe, ne bajja ne beekukuutika ku ttaka ly'abaana baffe, ne bajja ne lyefuutika ku ttaka ly'Abannayuganda. Munnange bantu baabwe. Mu kaseera nga bannayuganda beebuuza omuntu addukire wa, mu kaseera nga Museveni buli omu ataddewo abantu be, tukyagenda mu maaso n'okwebuuza ani ali emabega w'okubba ettaka ly'Abannayuganda, era nga tukyagenda mu maaso ne twebuuza ani agenda mu maaso n'okuba nga bannayuganda ababbako ebyabwe. Mulowooza Owiny Dollo tebatandise okulaba amazima ge twababuuliranga? Mulowooza Owiny Dollo tebatandise okulaba amazima ge mulowooza Owiny Dollo kati amaaso tegazibuse, tatandise okutegeera Museveni yabagamba nga mujja mutegeera nti sitaani talokoka, ne mulowooza nti tuuti mu kusaaga. Kampayoko ku mukulu Owiny Dollo ate nga atandika okugamba nti abuulira nga akooye enteekateeka za Museveni zaali mu kukola mu disitulikiti eno
eno mu kitundu ekya Acholi ngabbye ettaka ly'Abacholi alimalawo. Bino twabibagamba. Get LRU by yes. Yes. The Bongai was very serious ambush. Yes. Very. Civilian. I think you remember. Right. Out of 12 people, I'm going to get to I went to China Matiko Mama built with Anna Chang Power. But then a part of why you are alive, down a part. He left Victoria. I tell you, one year, don't much university. No longer Chiama, Bola, and Yamu Timaraja, the storm. No, I'm telling you, down. I don't find you like you. Look at when you I yield it to Arione to the extent I don't know, they can't buy a funeral. I put where you went. Give them Chama where I don't want to hear. Instead, to buy 1 year now. Yeah, part of it. Yeah, The more honorable men don't carry. Whether Tita mega more than 10. Never survival like this. The worst one, man, for one cage. You begging? Dig your Vatican. Oh my God, that was. For the king, did it? Actually, for one poor king, they called up. For no point, we look in a mile to rescue again after tea. Who went here? What was it? Sorry, we go to. All right. Utiara mabera trial on radio. Iteka winyo radio ruping man piera mwenga beach tana biro pe in my tie ya cholikan. Eroke tie I kabir milao. Bera gona e penetwer kupeke dwa piera mwen we abor tana chel watie malea tira enir matien. Man nir mokene mapira tek trial ma mier wanywak lok mamao lok kom don lobo bebero ilo bacholi kaine pedong bene lo bacholi ento kumalo me Uganda. Maloro. Anya Nelson Omoyalon Radio Team Nerda Pa we biro idwe mea pa we chel mwaga alivario kipiera rio we dek kit ma wache pekere da kwabero ka wachu iri pinir marama rio dek ne tin inini kwabero ka jolo wele mapigi tegro trial menyo akoke dwa lok mano ibero ka kuor na bene peka malach tijim mano wa logo kinping. Does a thief have a claim of right over property which you've stolen? Oli mubbi bw'obanga obbye ku mubbi era n'addamu n'akikkaatiriza n'akuwa ansa yes toli mubbi bw'obanga obbye ku mubbi mpuliriza toli mubbi bw'obanga obbye ku mubbi oyo Ssaabalamuzi wa ggwanga. The statement was clear. You're not a thief if you steal from a thief. Countrymen and women. This statement comes from the mouth. From the mouth of the Chief Justice of our country, Uganda, who heads the judiciary, Owiny Dollo. You're not a thief if you steal from a thief. Ne statement enevawa era kivudde ku kyokkola statement eno era yagikoleddewa ffenna tumanyi omukulu Owiny Dollo yava wa Acholi son of Acholi land. Statement eyo yakoleddwa we yabaddemu Oyamu mu maziika ge yaliko minisita Mulanguwa ge yaliko minisita ate era nga MP Oyamu minisita
omulamba gwe batta engalo yafulumiza statement yo era n'anenya abakulembeze n'ebitongole ebyokwerinda mu ggulu bakansalas okuva mu ggulu n'abakulembeze ab'enjawulo n'ebitongole ebyokwerinda okuli poliisi ebyavaayo ne bikoma ku Odongo Oto olw'embeera n'enneeyisa gye yali yeeyisaamu etali ya buntu era nga tegoberera mateeka. Yes, Parliament yayisa etteeka lya Environment Act. Tulina ekitongole kye bayita NIFA, National Forestry Authority. Owange Owiny Dollo oli Ssaabalamuzi mulamba. Oyagala kutugamba nti akakiiko kano oba authority ene yateekebwawo eya NIFA tekola teweebwa ssente teina enforcement team. Naye obusungu Owiny Dollo bwakozesa ne statement ezimufubutuka mu kamwa kikuleetera okwennyamira ngamba ggwe kuba statement era yagikolako emabega kaawo ng'agiweereza eri Obuganda. Manyi kino kiyinza okuyisa abalala obubi era bayinza okuntwala obubi naye ge mazima sitidde. Gwe message yange bw'onaagitwala gwono Owiny Dollo mu kuziika omugenzi sipiika Jacob Oulanyah ayina statement gye yafulumya ng'akulaga ayina obusungu ku Buganda era takikwekerera akikulaga mu lwatu alina obusungu obw'amaanyi ku kiyitibwa Omuganda. Emyaka 4 emabega naguno guliko baakyawa Abaganda tebaagalira ddala kiyitibwa Muganda. Bino byonna abyogedde lwa nsonga weeks 2 emabegako waliwo akatambi akasaasaana ketwafulumya. Muzeeyi Ssemanda yankubira n'essimu, simanyi bwe yafuna ssimu yange nindowooza yagijja ku Facebook gundi yange naŋŋamba abasajja baamukubisa ejjambiya esaati video bagenda okukakwata omuteeka mu nkuba awo ne babala mu nkuba eyo essaati yayulika mpiza jjambiya. Mumanyi okukuba empiza ejjambiya kubanga ye agamba ye nga ye yalina ssente ze ne bamuyitira amanda. In fact ye tatema miti tayokya manda, ye musuubuzi. Yagenda nga bamuyitidde amanda nga wonaga masanze ku kkubo n'engula naye bano abasajja bamulinda n'amalotikka bulungi emaali nejjula bulungi nga ne ssente amazo zisasula bayino ziwa then ne balyoka bamusalako ne boonoona emmotoka amanda ne bagatwala ne ssente ne bazitwala bamutwalako $1,772,000 era nakati ali mu ddwaliro afuna medication. Omusajja we yeekubira enduulu we twateeka akatambi ako nenkateeka ne ku Twitter ne kagetinga viral ne kagoyinga viral. Poliisi mwami enanga n'avaayo bukubirire n'ayisa samon n'asamoninga Odongo Oto agende ku poliisi eggulu yennyonnyoleko era Odongo Oto aseseme ebintu bye yabba ne bye yayonoona ku basuubuzi. Njagala okujjukiza bulungi bano Abaganda Bassemanda abagenda mu Acholi okusuubula amanda. Abaganda abo si be bayingira ebibira ne batema amanda ago ne bagookya. Abacholi bennyini bayingira mu bibira ne batema emiti ne bookya amanda ago. Bano basuubuzi. Olunaku olwaleero yes mulwanyisa environment degradation mukuuma obutonde. Naye tubuuza ddala Chief Justice w'eggwanga Uganda amateeka gayina kutambula gati. Lwabanga bano bali mu nsobi lwaki tebaakwatibwa n'emmaali yaabwe yonna n'ebintu byabwe byonna ne batwalibwa ku poliisi? Lwaki bakwatibwa ne bakubibwa emiggo nga bakozesa na jjambiya nga bababuuza ne tribal sentiments ne batwala emmaali yaabwe ne ssente ne bazima? Mbadde mmanyi omuntu gw'okwatidde mu bumenyi bw'amateeka mukwate n'ebintu bye mutwale ku poliisi. Naye olunaku olwaleero Chief Justice omulamba bw'ofulumya statement efaananako bwetyo nti abantu bamu balina ebbeetu okukwata ebintu bya bannaabwe ne babitwala era ne batabizaayo.
olw'okuba babbi. Ssebo njagala okukakasa bano abasuubuzi tebayingira ne babba manda ago. Bano basuubuzi bayina ssente zaabwe. Ate tebayingirako ne babba miti gyammwe. Nedda. Ssente zaabwe. In fact nze siyinza kuyingira katale watali kye neetaaga. Ne olwo wanaabeerawo ebyamaguzi mu katale kitegeeza nja yingira akatale lwa nsonga nange nnoonya ssente. You either mugjeewo amanda chako banning oba chako business ebanningibwe ejjibwewo completely ejjibwewo. There is no way gyogenda okugamba nti amantu tulemesa okutema emiti ng'ate business y'amanda okyagiresewo ne license zigabibwa. Abaffe lwaki temukwata ku Acholi ne mubagamba mwe temuddamu kutema amanda, operation teri kuddamu kutema miti, kuteeka amanda ku kkubo basuubuzi kujja gakima. Automatically mu katale we mutaabeemu commodities sijja yingira mu katale ako, siyina kye nkimanyi. Naye olunaku olwaleero nga tulina abasirikale ba poliisi abakwata ebizibiti ne babyezibika. Olunaku olwaleero tulina muganda waffe Motive Kasagga babaali bamukwata bamusanga n'ebintu bye byonna na guno guliko tebamuddizanga yadde n'ekimu. Poliisi ebiseera byonna ezzenga ekwata ba suspects n'ebizibiti, ebizibiti tebiddamu kulabikako. Naye abaffe ddala eno lino eggwanga lye tulimu ly'amateeka oba eggwanga lyetwala bwetwazi. Kakati Ssaabalamuzi omulamba bw'oba osobola okuvayo n'okola statement eyo kikulaga kiggwe munnansi. Bino nno byonna ebyogezza busungu lwa nsonga bassemanda bareportinga case eggulu ku Central Police Station. Era Odongoto ne bamuyita era baali bamukutte kwolwo Odongoto ne bakulembeze banne ne beeyiwa ku ggulu Central Police Station. Odongoto ne bamuwa police bond. Naye Muzeeyi Ssemanda yakola statement n'atuuka n'ogenda ne Human Rights Commission. Human Rights Commission ne mugamba bo bakola kuba government officials. Naye nga yakubibwa n'emmaali ye n'etwalibwa n'emmotoka ye n'eyonoonebwa. Naye alina okumuwa obwenkanya owulidde statement gy'akugambye. Era akubirizza abantu bonna mu Acholi oba n'abakulembeze bonna baveeyo beegatte ku kintu Odongoto kyakola. Naye nga this is the Uganda gwe tulina ebitongole by'ebyokwerinda. Nkugambye olina NIFA, National Forestry Authority. Now wano ngenda kusindika message eri baganda baffe naddala abaganda abali mu bizinensi y'amanda. Mbasabye n'obuwombeefu obw'ekitalo mwesonyiwa Acholi ku mabanda. Now naffe tutuule ne Buganda tulinde abagenda okugayingiza wano mu Buganda. Amanda gaabwe mugabalekere. Temuddamu kugenda mu Acholi kukima manda. Njiddamu ino message gijje kunze ku low bit. Kubanga Owiny Dollo waba afulumiza statement yomanya n'amajambi abajjagga batemerayo kuba olyo tayagalira ddala kiyitibwa Muganda completely. Tamwetaaga ddala. Bano abasajja simanyi obusungu babujjawa ku Baganda. Tebagalira ddala completely Baganda. Naye nga Abaganda baaniriza buli omu wano. Naye nga basobola okutuyisa mu mbeera efaananako bw'ekyo. Beegayiridde. Weewaawo tuli bannaku naye nabo bannaku. Era bajja gavuga nga bagaleeta mu Buganda wano. Kuba nabo bennyini community yaabwe yeesinga okugakozesa mu Buganda wano. Bakozesa manda. Wano we tulaga. Mwemezi. If you steal from a thief, are you a thief? Does a thief have a claim of right over property which you've stolen? Ebyo bibadde bigambo bya kitaffe omukulu Owiny Dollo. Ndowooza mubiwulidde bulungi baganda bange. Kino tugenda kitwala ng'ekya justi naye kyemba mulina okumanya nti abantu bategedde. Abantu kati batandise okugwa Museveni n'awamu n'akabinja ke nti balina kye baagala era balina ekinene nnyo kye baagala okuwamba mu Acholi. Kakati wano gwe Munnayuganda wobikulira amaaso ne weebuuza Owiny Dollo bwe yali abbira Museveni akalulu n'obujulizi, kooti yali esazeewo Owiny Dollo n'akwata fayiro ey'abali abalamuzi abaali bagambye nti muddala kituufu akalulu kaaliwo mu bumenyi bw'amateeka era Museveni
bw'atyo n'amwongeza ogufo ogwa Ssaabalamuzi w'eggwanga lino. Mukwano gwange, muganda wange, batandise omuwulira, batandise okuwulira Museveni yaani n'ebikolwa bye bye biki. Kasita olaba ng'ekifo agiwadde abanene, abawaddemu agafo aganene, ng'awaddemu abantu abanene mu kifo ekyo, omanya alina kyayagala okubabbako. Era bw'atyo baganda baffe oba Acholi basuta ku tebuukye anti abalaalo balinga abalaalo. Abalaalo babafuutira ku ttaka lyabwe, abalaalo bakuba bannaacholi emiggo. Golowooza lwaki? Ye Sseete Buhabulwa ayina kyanoonya, era bano abalaalo buli omu yeebuuza bavaawa, buli omu yeebuuza abalaalo bano bavaawa era baagala ki mu Acholi. So gwe muganda wange, mukwano gwange, njagala okutegeeza nti Museveni mubbi, era twagala okujjukiza nti Museveni mutemu, era twongera okujjukiza nti ono tayagalangako Uganda, era netwongera okugamba nti ono yajja n'abigendererwa bye, era netwongera okujjukiza nti ono ku bubbi kwatudde, era netwongera okujjukiza nti ebigendererwa bya Museveni birala nnyo, si byaggwe munnansi, wabula ayina ensi ndowooza gy'ayajjira wano okubbira agende agikolerere ye egaggawale, ffe bannayuganda tusigale nga tweyaguza lujjo. So baganda bange, mikwano gyange, twandimukiddemu kubanga n'abaali balowooza nti waabwe batandise okumuloozaako. Bw'atyo ojja kubulanya we yafa olw'okuba bino ebikolwa yali atandise obbyogerako, yali atandise obbivumirira. Ne kakati n'abaali bamusuusuuta nga bamusembeza bagamba nedda we yafudde bibye, batandise okulooza ku Museveni ate nga tubajjukiza mukyamuloozaako nnyo nnyini ddala.